legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may break. Boss lady, ye mupya ddala gwe tobiraba. Nsaba ontunuulire. Bwe guba omukwano sonyiwa, tokikola bambi. Nsaba tokigezaako yadde bireke. Wabula yamba buyambi. Osooka ontunuulire. Ate ki Robert? Obadde ki? Wama Treasure, mbadde nkusaba onnyambe onegayirireko ku boss lady anziriremu. Nkuddiremu otegeeza ki? Robert, nali nkwagaddeko. Kubanga ogamba mbu nkuddiremu linga ng'agamba mbu twali tulinawo, it's like something going on between me and you, kati ozze kuŋŋamba tutandike twakoma oba nkuddiremu, naye nkwagaddeko. Boss lady, saagala ate ggwe kummanyiira. Boss lady, nze nakwagala kuva dda. Era okimanye nti nkwagala bya ddala. Zino nsonga za mutima. Kati kankubuli okyayagala omulimu ogw'okukola? Okyayagala omulimu ogw'okukola, toyagala mulimu? Boss lady, omulimu gwongwaniriza era nkyagwagala. Kati woba oyagala omulimu, manya wa wookoma. Robert, manya wa wookoma. Sikwagalangako. Saagala kunfuula wa layisi nnyo mbuno nze nnyinza okwagala omuntu afaanagana nga ggwe. Manya wa wookoma, nja kugoba oluzinga omulimu gwo. Ate toddangamu kujja ng'olinnyirira wano amagatto go wenna wenna ng'ojja osaatuuka mbuze kundaba nti boss lady, boss lady. Let this one be the last day ng'okujja wano. Owulira? Kati kwata eryakuleese. Boss lady, nga sinnabagenda kankutegeeze kino. Bino ebintu bya love tebiriiko grade, tebiriiko level, tebiriiko class. No matter what, oba ofaanana otya, I love you. Get out. Bambi tokikola. Tongoba, tonsenza kati. Singa mbadde nkusoba nalibadde kukuba n'okukuba. Wabula. Toddanga wano owulidde? Just get out. Boss lady, kaŋŋende naye omutima gwange wagubba guli eyo ewuwo. Kale Robert, tomala. Kale omulaba olwajja azungazunga wano. Asanze ndi mukulowooza ku nsonga zange, ndowooza ku nsonga zange ne Musa, ndowooza ku laavu yaffe tugitambuza tutya, ajja azungira wano. Kateebereza Musa wamusangira wano. Oba wakeera ku makya n'amuteebereza buteebereza mbu nno neeyagaana kino ekisajja kitalina amagezi. Olaba omusajja wanzijjako ebirowoozo just because of this fool. Naye olaba sister, bino ebintu bizibu. Guy alaga nti akulimu. Okitegeera? Akwagala. Ate naawe olaga nti tomwagala. Gwe olaga nti oyagala Musa. Ate Musa naye alaga nti nno ebibyo biri awo totannaba na kupiikinga tabimanyi, biringa ebitaliiyo. Ki kyotegeeza mbu biringa ebitaliiyo? Olinga ng'agamba mbu nno mukakabukasi. Nze ndaba nga Musa essaawa ya leero okyamuka. Ani agamba mbu nno ndi mukakabukasi? Ekizibu kyo gwe ebbaasa ogisomera munda, ebyange ne Musa bireke, nze mmanyi wa bwe ntuuse ne Musa. No, bituufu fine mwinako we mutuuse. Nejjukira nti nno Musa gwe wamutandika. Naye omuvubuka ng'oyo azze ye n'akwetandikira. Kati ogenda bikola otya? Musa ajja kumala njagali. He will learn to love me. Naye ono ono gwe nnina okusooka okwegobako kubanga Musa wabitegerera. Kati awo ogenda olina okulowooza ennyo. Kaakati mwana wange Bise, ensonga ninanga bbiri ze njagala twogereko. Ensonga esooka, nina ennyiike ku mutima nga nze ssenga wammwe olw'ensonga eziriwo wakati wo ne munno Waluda. Olw'ensonga mwerumaaluma. Ekintu ekyo kinnyiga mu mutima. Mbadde njagala okkakkane, okkakkanye obusungu. Manyi nti muli munda kikuluma, naye nkusaba okkakkane. Ate n'ekirala, nze ssenga wo akusengeka. Saagala onswaze mwana wange Bise. Kuba buli lw'oreactinga ennyo n'oyomba, nange nnumwa. Okitegeera munnange? N'olw'ensonga eyo njagala mukwatagane gwe ne Waluda, muggyewo embeera eyo. Ensonga endala, Waluda ono nayogeddemukko naye, n'abaako ye byannyinyonnyola, ne mbiwuliriza, ne ŋŋamba n'ensonga eyo kangikugambe tukole ki? Tulabe. Waluda ye mu njogera ye alabika ng'omwami we amumanyi. Ng'amumanyi naye akyalina by'agattagatta. Kati nga kye nkusaba, sooka okkakkane tulabe. Ensonga endala. Ssenga, kwekyo ky'oyogera, nze ne Waluda tetusobola kukwatagana ng'alemesa essanyu lyange. Tetusobolerako ddala ddala kubanga bingi nnyo by'ali mu kukola. Kaakati muwala wange, ensonga endala. Waluda alina ekiteeso kye yaleese. Naye nsaba okiwulirize bulungi era okirowoozeeko. Alina abavubuka babiri. Naye abavubuka abo ye alaba nga bombi batuufu. Kati ye ng'ateesa nti asigazeeko omu naawe akuweeko omu, kuba abantu bali ye abamanyi era abeekakasa. Waluda kati asazeewo atandike n'okunnoonyeza abasajja. Naye ng'olwo lwonna afa ki? Lwakubadde nti tayagala mukolo gwange gugende mu maaso. Waluda ssenga, Waluda si muntu mulungi ge mazima. Naye saagala okitwale mu bubi. Saayagadde kukweka ogambe ssenga naye n'ataŋŋamba kino, nga nsaba okirowoozeeko. N'ekirala, mbadde njagala tufuneyo olunaku tutuule nze, Iggwe ne Waluda, twogere ng'abantu. Embeera eyo yonna ekole ki? Eggweewo. Ssenga oneewuunyisa nze ontuuze ne Waluda. Kuba muli baaluganda. Ssenga, nze ekyokutuula ne Waluda kye kitagenda kusoboka. Ssenga ebyokutuula nze ne Waluda tokisuubirayo era tekigenda kusoboka. Daisy, kiki buzibu ki? Olina ky'oyagala okuŋŋamba? Kale olaba mukama wange. Nze abadde ayagala okubuuzaako. Madamu Nisha akomawo ddi? Nisha? Oba alina olunaku lwonna lwe yakugamba nti agenda kudda oba alaze wano? Nisha akomawo. Alinako gye yalaga naye ennaku ntono agenda kuba akomyewo. Ayinza n'okukomawo olwaleero. Kati mukama wange amazima gali nti Madamu Nisha bw'aba taliiwo ebintu ebisinga byonna byesiba, ebintu tebitambula bulungi. Nze mbeera nze sibitegeera. Era buli kaseera mbeera nningiza bwe nti kulaba oba akomyewo, buli lwe mpulira akakuba nga ngamba oba y'oyo. Naye kiki waliwo ekitaliiwo? Tukitereeze? Tewali kitaliiwo nti mu bintu eby'okukozesa oba ki. Naye amazima gali nti awaka nga maama taliiwo, ebintu tebitambula bulungi. Okuviira ddala mu ddiiro, mu ffumbiro, ng'oyambuse mu kisenge, nze ndaba ebintu byonna tebitambula bulungi. Kyokka ate n'obuzibu obuliwo, ate ne wajja ne wabeerawo ono Aunty Debbie. Nze omukyalo ekyeka nze omusaayi gwange naye tebyakwatagana, ne bwe neekaka wabula bigaanyi. Teweeraliikirira, oyo takumalaako mirembe lwa nsonga. Aliwo akaseera katono agenda genda naye nga Nisha essaawa yonna akomawo. Teweeraliikirira. Kati mukama wange kyensaba, nyamba omukubireko, mugamba ayanguwe. Kale oba si kyekyo, nze bwe naamukubirayo tajja kujja mangu. Oba mukubira omugambe nti omumiisinga, oyagala kumulaba, omanyi gwakwagala nnyo tasobola kukunyooma. Kale ewaka wano watandika okuddawo emirembe. Tegiriiwo. Atofaayo, nze ne Nisha twogera. Mukubira essimu essaawa yonna. Si Buli ddakiika eyitawo mba tuba twogera. Anti luli mba mwogera byammwe naye kati mugambe nti n'omumiisinga osanga ekyo kinaamukomya. Tofaayo. Aizo okimanyi embeera yasajjuka dda wano. W'otabadde embeera yeeyongera n'esajjuka. Waluda akoze kyamaanyi okweyongera okuyimiriza omukolo gwange. Buli wadda mu bufunda eno bw'ati nze ansobedde. N'ekirala okimanyi okutuboola kwatandika dda wano. Waliwo kye sitegeera. Ky'ogamba Waluda yakyuka? Teyakyuka bukyusi wabula muntu mulala mubi nnyo. Aizo toyinza kuŋŋamba nti Waluda yafunye n'amaanyi agampangira abasajja. Waluda afunye amaanyi okwagala okulemesa omukolo gwange andeetera abasajja nti nnondeko nve ku Nabisoni naye nga Waluda kyanfunira omusajja. Bise, ebintu nga biwanvu naye nze kyenyinza okugamba kati nga nze atambuddeko wabweru eyo. Ensi ejjudde ebikono, buli w'otuuka bakuba kikono, kuba kati nange eyo gye tutambulira mu music osanga omuntu tomumanyi, takumanyi, talina kyakufunako, tolina ky'omufunako, naye n'omuwa oluyimba lwaluyiseewo, oluyimba n'alutrashinga n'alusula gy'alusudde, ne lutabaako we lugenda, naye nga tolina ky'omumanyiko, talina kyakumanyiko. So y'embeera gye tulimu. Buli kirungi ky'ofuna kibaako omulala gwe kikola ki? Gwe kinyigiriza. Era singa nange saali wa kabuli, osanga singa ebyendongo nabivaako dda. Naye nasigala nnemezaamu. Kati gwe bwe kiba nga omusajja wo gwe naye mukkaanya, ne mutula ne mwogera babiri. Gwe beera mugumu ng'okimanyi emikolo gijja kubaawo. Okitegeera? Kuba olaba Waluda atuuka ku ssa erikufunira omusajja. Ate ekyo kiba kiralamu. Naye gwe ky'olina okukola, lemezaako obulemeza na musajjawo, emikolo gijja kugenda mu maaso kasita mubeera nga mukkaanya. Buli muganda wange kirabika mbadde mmisinga ebigambo kubanga ebigambo by'oŋŋambye kulya ŋŋenda nzikakkana at least ntoolokose naye kiri brother weekubira nnyo eri mu ndongo n'ondeka ku ground abantu banyiga so mbeerera awo. Kati guma kuba kati wendi. Robert. Kaps. Bannange mugamba otya? Ky'ogamba kabuzi yakuli ku mutwe. Nedda nti munaye mbadde sikusuubira. Kuba gw'osoose okwogera. Leero nga wayambadde akasaawa akalungi. Kasaawa mba nabo. Ate leero ng'olabise bulungi. Bwe ntyo. Leero okisussizza. Leero okisussizzaamu oli bulungi. Ndi bulungi. Ogamba kiriizi. Sirina ttabu. Ani gwe obadde oyogera naye ku ssimu? Mbadde njogera na maama, abadde alina by'aŋŋamba, mbadde sinnaba twali tulina bye twogera. Kale kankuleke omalirize essimu yo. Kale. Maama. Wabula mukazi gwe weekaza. Ekyamazima oyise wewandikomye. Okola ki mu kisenge kya Musa? Nze ndaba nga gwe ayise wewandikomye. Weerabidde nti oli mukomba bokisi. Mbolo kati ongambye ekya mukomba bokisi nvuddeko ki? Nze ngamba sirina n'eki kye nvuddeko. Nze gw'olaba siringa gwe atalina bya kukola. Taayaya butaaya nakubba basajja ba banno. Kale mbadde mmanyi nti olimu amagezi naye obusiru obukujjudde. Munno yakuleka wano lwa mirembe. Naye ky'oli okukola oli mu bbaawo okuluusanya. Ye ggwe kambuuze, obuyinza obujjawo okumbuuza ebibuuzo ebyo. Ate weegendereze mayindi yo. Wandibanga obuuza boosi wo. Wabula tontiisatiisa era kyembuuzizza nkimanyi ova ki okola ki mu kisenge kya Musa era munno bwe yali ava wano yakuleka okola ki? Keyateeka wa Musa baako ky'okola. Ate byonna bikole byonna bikole Debbie. Wabula ngenda Nisha wakomera wano ngenda kumugamba. Gakazi gakulu kwekaza. Kati nkugamba ebigambo bino wamma. Ate otawaana kumulinda. Kwata kasimu mukubireko. Debbie. Nonsense. Era nja kumugamba wakomerawo kibbi ky'abasajja. Kazi bikulu butaba na magezi. Oli otya muwala wange? Gyendi maama, oli otya? Gyendi, oli bulungi? Sirina bulungi bwamu. Ate kiki? Nina ebintawaanya ebitonotono. Naye ng'ebikutawaanya tonnabiŋŋamba. Waliwo ekintu ekimu nange ekimbobbya omutwe. Emikolo egitagenda mu maaso egitambuza akasoobo buzibu ki? Kubanga mbadde manyi nti we nnaddira nga gyengedde. Omanyi nze saagala bintu bitambula mpola. Ebyo ebintu by'akasoobo nze byantama. Kiki ekigenda mu maaso? Maama, mu nju muno eno mulimu abalemesa kale kiremya. Ali awo atambula adda eno n'eno mu buli busondo omusangayo. Ayagala emikolo gyange giyimirire, simanyi kikyanjagaza. Nze nammazeeko emirembe. Naye olaba mwana wange, eyo ensobi gye twakola mu kusookera ddala. Omukolo gw'okukyala tebagulanga. Abantu tebaagaliza. Nze maama nkubuulire, nali mmanyi nti nno ab'omu nnyumba babeera bange. Naye ekisinza okummalamu amaanyi. Abange. Ab'omu nnyumba baani abakusekeetera? Oyo Waluda, teri mulala. Linda, Waluda yakyuka. Ky'oba omanya maama, Waluda mulabe wange nnamba emu. Akoze kyamaanyi nnyo okutuuza obufoofofo mu famire muno eno. Olaba maama yatuuse n'okutuuza ssenga wange n'amugamba nti omusajja gwe nnina mmuleke ye anfunire omusajja. Ampe kabbaake kanene akasiba kazunga wano akanaku akaju kabeera no nga keetala keetala kayagala njagalemu ndekewo owange kyalika ye amweddize. Nze maama nkubuulire Waluda tekigenda kusoboka siva ku musajja wange. Nze ansobedde maama. Sooka oleke. Nteeka mu kifaananyi ekituufu. Akugamba owuwo mukyamu akuwa owuwe. Ayagala wange tanjagaliza. Nelson lwakubadde waabweru ayina ssente. Kati alaba ayagala mpe kano akanaku akaako akajja kabeera wano eno buli kaseera wuuyo. Tamanyi nti nno nze nina omutima gwe gwasiima buli kimu ali full package. Naye ye ennugu emujjudde ku mutima maama tanjagaliza. Era nze wano wendi nsaba busabi baleme kubanga bakukwatamu. Nkubuulire maama kakibe ki buli mbeera ki omukolo gwange gulina okugenda mu maaso oyo Waluda by'aliko yeerimba tugenda kubiisanya. Kasaato. Anet. Ndowooza mukiraba. Mulabye? Kati tusoose eno mu kisenge. Wo wawedde ne wansi baakozeewo dda. Kati wano wadda waatusumbuyemukko. Omwana ono akubye engalama yabonyebonye n'engalama eyo. Ho! Naye twakubye engalama. Lwakuba akavubuka akagikuba kagimanyi. Kati njala tuteekeko waggulu white star. No, white. Beko white. Eyake. Mwebale kuba baana bampisa kujjukiraka. Bino bangi tebabikola. Nti omuntu ajjukire ewaabwe. Naye kati baana bange mumpadde essanyu ery'okujjukira ewammwe. Era namwe omulimu ngutambuza. Olaba muzeeyi kyali kinswaza nnyo nnyo okujja n'emikwano gyange nga naawe walabawo ennyumba bwe yali emabega. Naye artist kati okitegeera nsobola okujja ne mukwano gwange omu ku b'obuvunaanyizibwa n'agamba Bakasaato walabika bulungi. Nawe kennyini muzeeyi naye wali wakulabisa. Kati wansi wano mbadde njadde tuteekewo tiles. Byonna tugenda bikola ku muzeeyi. Ddala nawo waggwe. So mwebale kunzijukira, mwebale kufaayo. Kale taata, mpozi nange nnyongera okwebaza. Ssente ze tusindika bwe zigenda tulabawo. Webale nnyo webale ddala. Weewaawo. Kale kati kamale okuddako mu mbizi zange ndabe. Manye embizi embizi entwalira obudde ne wembawa ndowooza ku mbizi ne ngamba obuso bwange. Kasooke mbulabe. Ekigambo kituuse. Tuve ku mbizi. Embizi ye DNA yaffe. Kambulabe mu buntu bwange. Aizo, eno meeting gye tugendamu yesalawo byonna ebya DNA ebyaki buli kimu gwe ky'omanyi ekyali kitutabula wano. Eno meeting gye tugendamu yesalawo. Naye mwana otera okwesirisa ggwe, naye nze njagala ku luno ssebo tosirika, yogera. Olina okuteesa. Bano bataata basenga tebalina tutegeerera, okitegeera? Bye basalawo birina kuba nga bitufevalinga. Webiba tebiri ku saidi yaffe, olina okuteesa ssebo, si byakusirika nga bulijjo nkumanyi ggwe. Kakati Rayani, ebbanga lyomaze nange ebintu byange obimanyi. Nze saagala nnyo kusika muguwa n'abantu, naddala abantu abakulu. Saagalira ddala bintu bya kusika muguwa nabo. Aizo, kati njogera nga musika. Njogera nga ki? Mpulira ssebo. Olina okuteesa. Ate nga by'oteesa oli ku saidi yange. Okitegedde? Nkulinze. Yanguwa. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit